era kumachanga abadde annoonya wali down abadde annoonyesa Duloni oyo mumulete basement kati aliwa ngenda kakuziika nange njagala kulaba konga njiwe ettaka ku balabe bange sinikirako ebinyolo kuba Right, wetwogerera sawa zineno abaana b'enkyukakyuka National Unity Platform beekunganyiza abagambye nedda ffe katujaguze okufa kw'omukulu wa Kalangwa ambikuletedde mu maaso awo. His Excellency Robert Kyagulanyi naye yabyogerako ambikuletedde mu maaso awo. N'omukulu abadde atulugunyiza nnyo Abannayuganda okusinziira ku information gwe tusobodde okukunganya olunaku olwaleero. Nyongera okujjukiza video soko gimpereka like oba omaze subscribing wegette ku mukutu gufe guno kale oba omaze katugendera mu kyatulese olunaku olwaleero. Omukulu gwa mukubeera ng'olaba ku screen y'omu ku Bannayuganda ababeera oba bawangalira side ze Kayunga ng'ono omukulu amanyikiddwa nga Kalangwa wa NRM abadde amunoonya bubi nnyo. Bulijjo avaayo ku social media handles ze n'asaba Abannayuganda bamuyambe ku oyo omusajja naye finally Katonda yasobodde okuza ebibye. Kati we twogerera ssaawa zino mbu yasaze n'embuzi olw'essanyu era vidiyo eno njagala ogyetegereze bulungi ongambye ebyaddala gwe olowooza ye okuvayo na celebrating akoze kikyamu oba nedda. Sokolabe vidiyo down abadde annoonyesa Duloni oyo mumulete basement kati aliwa ngenda kakuziika nange njagala kulaba konga njiwe ettaka ku balabe bange sinikirako ebinyolo kuba mpagira Bobi onnoonyesa Duloni ate nga mugenda kunkumuka omu ku omu kati Kalangwa abadde annoonyesa Duloni oliwa komawo gy'onnoonya osinika ebinnyo ngenda kakuziika ate jjukira abamuziika wali nze embeera wali tuli banneiba kandabeko ku mulabe wange nange ng'afudde nga tumuyiwako ettaka kati gwe omulala annoonyesa Duloni n'omulala anoonya abaana b'abandi okubasiba okubanyiga kubajjamu entula kikulekawa ng'olaba bannammwe babi mu kufa batondoka omu ku omu kati yeerokole mu geyeena gy'agenzi nga si ya buloolo. Mukama weebale ogwo mumwa guvuddewo gugenze ga si ya buloolo nze ndiire ku nsiko. I told you that I, Urban Hustler, I know how to survive. Look at a survival instinct. Ako kakodyo kalala ku survival. Ayose naafa gasi ya bulolo. Ate agenda avundire mu geyeena asinika ebinnyo. Sebo ffe tujje ma basement. Gobeewo. Kiki ekikulowozesa nti gw'obadde ogenda kubaawo ng'Urban Hustler ali mu basement. Kalanga onnoonye montwale mu basement otume agavubuka go gandeseewo emirimu gyange entoloke enziruke. Jangu neera jangu onnoonye. Abaana b'enkyukakyuka tugenda kusanyuka tugenda kulaba ku mirambo gyabwe nga jigwa always wamagijje naye. Ekisinga okuneewuunyisa bino byonna His Excellency Robert Kyagulanyi aba yabyogerako dda before okubeera nga bikola ki nga bituukawo naye Abannayuganda nga bwe balina emitwe eminene tebatera okukkiriza. Yagamba oba yalabula Right Honorable Speaker Anita Among naye teyawulira. Oh my God, njagala osooka olizza eno vidiyo ya His Excellency Robert Kyagulanyi nga tetunnaba nakweyongerayo kubanga vidiyo eno enkwasiza ennaku era kuva n'olunaku olwaleero buli kyayogera ngenda kikugoberera kama mbaya ni mbaya. Sokolabe tumaye tuyongereyo. Muganda wammwe kitammwe mukadde wammwe bamutemula Museveni n'abasajja be. Yensonga lwaki olunaku lwaleero towuliranga lipooti evuddeyo ku kutemula kwa musajja oyo Fefe Kaserubogo. Omusajja yali omulema eyali omulwadde naye ne bagamba alinnyo omuti ogukoma eri ng'ekkanzu ekyatukula ng'omuggo gwatambuza agulese mu nnyumba. Nensi gwe baasooka kirumira bw'atyo bwe yafa, Kazini bw'atyo bwe yafa, Ssaabasumba waffe Cyprian Kizito Lwanga bw'atyo bwe yafa, Sheikh Muzaata bw'atyo bwe yafa. Naawe ali wano ssebo n'ennyabo oba nnyabo akyebuzaabuza naawe bw'otyo bw'ojja okufa. Alright, yo nabadde mukulembeze w'eggwanga Uganda omulonde naye oh my God kye baamukola namwe ndowooza mukola ki mukimanyi Katonda tandise okubeera nga azza ebibye ku sayidi y'abali eri abali beefuula ab'amaanyi. Omukulu Omar Kyeseka kyakoze His Excellency Yoweri Kaguta Museveni nti twaki asanyusa Abannayuganda. Abannayuganda mujjukire bulungi nti nno nnaku zino eno kasita wabeerawo ekikyamu ekituukawo ku ba gavumenti oba aba NRM bavaayo ne basanyuka. Ekyo kyongera okulaga nti nibeerera Abannayuganda bakooye no ku luno si bya kusaaga. Sokoliza Omar Kyeseka nga bikunyunyude bisingawo tumaye tuyongereyo n'ebirala maaso awo byenkulidde ino vidiyo agiwa obudde. Museveni muli mu lukwe lwa kutukuba bwavu. Kati Kalwanga wuuyo afudde. Abantu basaze embuzi basaze enkoko abantu abatalina wadde kasente. Mufaaki.
nze nali mmanyi temufa engeri ensi gye bamalamu wallahi nali mmanyi temufa mufa ki kati nno bonna mubabike lumu kubanga sente tetuyina kati abasaze embuzi n'enkoko ku lwakalangwa wayite wiiki ate obaga nti nekulayije ayera basale enkoko n'embuzi wayite wiiki obaga nti ate ne mama kigatto mwagala kutukuba bwavu ebintu bibeera byakaseera buseera abantu fe abamanya ensi nti bino byakaseera buseera enkwata gye tukwatamu ebintu tukimanyi nti wano tuliwo kaseera naye mwabalowooza nti muyinza okubeera ba imoto nze simanyi nakatike mulowooza ge mazima agogo ge mazima naye ng'era muyina engeri gye mwejjumbiramu ettaka muyina engeri gye mujjumbiramu mwenna mulinga ng'abagamba nti mugenda kwekwata poloti zeeyo gye mugenda ale mwenna mugenda wamu geyeena gasiya buloolo oyo nabadde comrade Omar Kiseka kati njagala owulirize n'omukulu Sadaman Makebe alina byayogedde ono omusajja yali yamunoonya dda naye akatonda azize ebibye era asobodde okubeera nga asimatuka nyongera okujjukiza Sheikh Ashraf alinya okulombeddwa gwenangoli n'ebizibu namba ze ziri awo simba 711 osobola omukubirako wano mu inbox ku WhatsApp nabeera nga akuyamba soko muwulirize alina byagamba mulenguletere Sadaman Makebe party after party oluvannyuma lw'okubeera nga awulira amawulire g'omukulu Akalangwe. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa balina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeeno eri 0707763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, eno kanjiddemu ogusemba ebintu bya galangwa bakalangwa sibiina munyo interest wabula njosayoza abantu b'ekayunga eyo yadde nga kyannako kyannako muko musanyu omanyi mu mazzi waliwo ekyennyanja bakita octopus kiba n'emikono nga manaku 10 buli gwotemako gusobola omumera ne guddawo ate buli mukono gulinamu obwongo obwagwa bukola ebintu independently obuzibu kutemako omukono gudako ne gumera wootamanyi ku octopus eyo yegalangwa omutemu kumebuuza baguvuddewo ogwagalangwa tetumanyi kuba gwo gulina okumera mateeka ogenda mba togumanyi kyekyennaku kyokka ekiriwo ekirala octopus eyo gitto omala kutemako omutwe ebisigadde byo biddawo ebisigadde byonna gyona emikono gimera bano banitamu ng'omupyajja bamaliyamu nga bapya bajja bonfuna anyway eyo tuveeyo mbaddawo nezijukira ku muganda waffe Radio Moze nempuyire ennaku ku bino ebinakedde okulabako neŋŋaba naye kingisa hatuyinza omufirwa mu bintu by'ekisiru ate era siye katuyinza ofirwa palaso mu bintu by'ekisiru palaso naye n'abawagizi be kubanga ffe tulina bakyali baffe mu bulamu baffe betukuze nabo nga bafuuka bakyali baffe twamala kukubagana emisayi ne giyiika ne bafuuka kati bakyali baffe saha era asebagana epalaso kyali wange naye kiki osegedde waliwo third party agenda okujja mu lutalo lwammwe tufirwe palaso oba kingi naddala kingi Asa ya kasema kakawamwa na Uganda police where are you? Nga police nakyenyiga kufujuli mukolwako musala tankula ntalo oyo. Ebbanga lembade ne saha lye mumanyiko tatankula lutalo ekyo kimu. Talina gwamanyira atagala mumanya no waba kusenga sente oba magezi oba amanya gali physical. Tasobola kumanyira ekyo mumanyiko saha. Banange motereze matuizo firwa omuntu palaso sizi fire obango osobola biveeko. Babuli komisala yasanga ne palaso simuina ko buzibu. Third parties najirabedde yazedda mu lutalo mwene mwe temugiraba ebintu birimu abajambi yasimanya mamundu fetumanya ine mundu wano otalo wayingiddemu authority otalo lwayingiddemu authority tugenda lumwa nnyo nga palaso tufuddeko tujja lumwa nnyo nga saha tufuddeko
mwina abalabe abaddala bayinza okukosa opportunity mwana okubajjawo ku lw'obumu Palaso mwana oli muganda waffe ttaano wange oli muganda waffe ebyaddala King Saha ate gwe oli mukulu waffe ate ogezezaako okulungamira muluno lwennyini olutalo olaba nga olutalo lugenda bbaamu ddate alright saagala nnyo bbi wa budde naye nze kinnuma ku mutima muyogeyoge abeekayunga naye mukono omupya gulina omumera nga lwe gulina omumera wali Anita nga lwe gulina omumera buli wamu mpaka nga Octopus eyo simanyi kyenyogerako alright kati gwe bitegedde gamba nti honorable Asadaman Makere